muteekateeka kuba mugezi, muteekateeka kuba munene, muteekateeka kuba muteesa nga tamala gayogera. Bakukuwona kovaamu ekigambo noka sinaba nkyasengejja, nkyafumba, nkyayiya, nkyalaba ebintu ebitambula, nkyagattagatta ebirowoozo by'abantu bano. Buli ateesa abantu bamutunuulira gojja kukiraba. Ojja kukiraba kubanga mu lukiiko gye nkusindika sikusindika kugenda kubeera eyo kulya lumonde nedda. Nkusindika kugenda kubeera eyo kutunuulira mirimu gya kitaffe we gitambula, kugiteeseza. Omuwandiisi agambye nti n'omusirusiru bw'asirika naye bamufuula mugezi. Kitegeeza ki ekyo? Kitegeeza ki? Ti bw'obanga ogenda kwogera onoonyanga ky'oyogera nga kisingako okusirika. Toyinza kutankyawa naye ogenda kunjagala mudda mwanange. Nze abantu bankyayegoolaba eyo gyempise abantu bakyayenze naye nenguma nengamba nine banankyawa kamba somoze bankyawe leero naye mudda bagenda kunjagala. Bw'obanga ogenda okwogera mu lukiiko lwonna oyogeranga ekintu ekisinga okusirika. Toyogeranga kugamba nti siyinza kuva mu lukiiko nga sirina amagezi gendeese nina okugaleeta. Ojja galeeta abantu banyenye emitwe. Bagamba eri ani ono ye munnasaayi anyenye omutwe agati awo senga asirise. Tutambula ku mikolo omuntu ne bamuyita ajja ayogere mu bantu, ajja ayogere ebigambo ne mugamba naye senga yasirise. Senga yakomye wali we yatandikidde okukola introduction n'agamba nti mbaanirizaako nnyo mu Mukama waffe Yesu Kristo, mbaagaliza emikolo emirungi, n'addayo n'atuula. Tekyandikoze bulungi okusinga bino byayongeddeko wansi, ng'otunula kalimbwe yenna gw'ataddeko wansi ng'amwonoonye n'abaamuyisa aboonoonye n'omukolo gwonna agwonoonye. Pastor, otutiisa twagala naffe tubenga tuyiwawo kye tuwulira. Yogera ekisinga okusirika. Pastor ogambye otya? Yogera ekisinga okusirika. Obadde osaaga, obadde ogamba nti nkusindika kunywa buugi bwa mu church board. Nedda ssebo, buli church board njagala oyogereyo ekisinga okusirika. Njagala oyogereyo ekisinga okusirika. Kati genda yonna mu byalo gy'onoogenda. Kubanga nze sikuzimba kubeera muntu wa kukomaawo. Nze nkuzimba kuba muntu owaddala. Njagala ompiteko obuyisi bwoti ng'okola ebintu eby'enjawulo ng'abantu bakunoonya kubanga olimu amagezi mu mutwe. Ebigambo byo tomala gayogera nonsense. Nonsense muleke. Fomintiriza ku kyogenda okwogera. Kidemu kiwandiikeko ne wansi olabenga statement yo erikkiriya mu lukiiko lw'abagezi. Bano abantu bozzeemu olukiiko lw'otuddemu si lw'abanywi banjaga. Si batamiivu bano, si banywi ba mwenge. Bali mu God's business. Bali very sensitive. Bali sober. Kati biki byogenda okwogera mu lukiiko? Tolabanga weetaaga n'okusaba Katonda omugati Mukama nkwatiraako kitange, mbasisinkanya abaana bo bookya naye nange nyamba Mukama, nange Mukama nyamba, nkumanyi tosobola kunvaamu. Bw'obanga olaba tekiyidde sirika. Pastor, siyinza kuva wano nga tebantegedde. Kisingako okusinga okutegeera mu badoomanti. Pastor ng'ovuma sivuma naye nkuzimba kuba muntu asinga kawo oli. Kubanga enkiiko zino zenkusomesa nkiiko z'abagezi. Fero omuntu agenda kugombolola batuyita. Egombolola waliwo ekitongole kyali kyagala kuzimba ddwaliro. Ne bagenda batukuŋŋaanya. Banaddiini ffenna tutuule n'ekitongole kiri ekigagga tusalewo kiki kye twetaaga mu kitundu. Gwe mulundi gwange ogwasooka okutuulako mu lukiiko lw'abantu abazibu. Kanisa yannonda n'egamba Mayanja gw'ogenda okutukiikirira. Senga nkubuulira ekifo ekyo ne kye twateesa oyinza okukiraba bizimbe by'amaanyi weebiri mu kifo ekyo.
etutuula beka basumululawo obusoda fena wale batuwa buli mwe batuwa zibampa kamirinda awo alisagala nnyo biwoomerera naye ne ngamba bwe sinywe bajja kungwamu bategeere nti ntidde ng'ate ekyamazima ddala nali ntidde naye nensooka ntunuulira obwongo bw'abantu ab'enjawulo ba religious leaders nga bwe bantadde ne ngamba ekkanisa yategedde bwe yasindise ndi yakavesaayi kanisa yategedde nti yasindise omubaka waayo munnakyalo mu basajja bano ab'ekitongole kino ekigagga ennyo nga ffenna batukuŋŋaanyizza bannaddiini era twamaliriza tugenda kukola kye bayita strategic planning. Ayi Yesu saasira twali abantu nga 12 ne balyoka batugabanyaamu mu abaali bakoze strategic planning. Mutegeera kyenjogera kyemba nkugamba nti oluusi bw'olabanga ebintu tobitegedde bulungi omuwandiisi ono yatugamba kyosooka n'osirika n'obalaabalamu. Olunyiri lugambye nti era n'omusirusiru bw'asirika bamuyita wa magezi bw'abuniza emimwa gye bamulowooza nga mutegeevu. Mu kitabo kya Ngero essula 17 olunyiriri olwa28 nkusindisa ogende mu nkiiko ogende oteeseze ekkanisa ya Mukama naye tegeera kyogenzeemu nti waliwo lw'oyinza okusirika tekitegeeza nti oli musiru naye ng'osirise naye lw'olyogera ekitasaana kwogera bali kugwamu bali kumanya baligamba nti akola faanizi bate nga nsoma omuwandiisi omu ng'agamba teriyo abantu abamu nga mu nkiiko bakola faanizi mu kifo ky'okuleeta ebintu eby'amagezi babiri omu nga bakadoma ssebo. Mwana wange tonswazanga n'obeera kadoma mu lukiiko. Nkwagaliza okuteesa okulungi. Katusabe bwebale kutuwa mukisa Mukama ogw'okutuyigiriza n'okutusomesa anti ozimba abakulembeze mu ffe gutusinze abamala gateesa gutusinze abamala googera otuwadde amagezi nti waliwo bwe kyetaagisa okusirika ne tuyitawo okusinga okutegeera obusirusiru bwaffe. Mukama tukwegayirira nga tukusaba obeere maanyi gaffe obeere bugagga bwaffe obeere essuubi lyaffe leero ne bulijjo obeerengawo ku lwaffe. Mukama bwe tunaabanga tuteesa otwambaza amaanyi ag'obwakabaka bwo tulyoke tuteesenga ku saidi yo wonna we tunaabeeranga tubeere ba mugaso mu nsi eno. Mukama otuzimbye okutandika okuteeseza mu kkanisa naye ng'otuzimba okuteesa okugenda ewala okuteeseza eggwanga okuteeseza ebyalo gye tubeera okuteeseza ebibuga mwe tubeera. Mukama tuzimbe mu magezi g'okuteesa tubeere bantu ba buvunaanyizibwa mu nsi yattu ku lw'obulungi bw'erinnya lya Yesu Kristo Mukama waffe.